ebiseera ebisinga omwana watu abantu betugenda maso nokubiranga atubira nabo tebatwagaliza awo nyine nyine wanjagala okubiranga ntandikira omukulu Isaacats akatongole wagenze maso nokubiranga atuleka atoronga agamba munange wobiranga ko wobeda ko ne wantu oyagala okubiranga otuka genda maso nokubiranga ufuna emikwano ejo ejidi eyo joyagala okubiranga okola chi ngotuka ubera bufumbo zibera business tani ko ufuna emikwano ejiri mu bufumbo already ejafumbirwe jazala kodda oba nabaina business otherwise abantu abakwetolo debisere bisinga babira tibagala obaleke mu kibinja ekyo kyogenda maso nokubiranga weyagaliramu nabo ekiseera ekyo kyenyine nyina manya gange yenze Giovanni Karuhanga wimana Ecclesiastes Christ Church Katonda mbera onyo okubiranga matusa ko chichi ekigenda maso nokubiranga shitujira munsi ke yebyemizanyo Monday Wednesday Tuesday ko sano nako lokutano buli which kurechisa achakatondera kurensonga yakadde muzikize ngende maso nokubiranga ntandikira okubanga akadde ko atekali kuludda rafe olunako olwalero era muzikize mberenga ntandikira kumboze ya mwana mulenzi gobaita abobosi byaruhanga mwana mulenzi ono bobosi byaruhanga mwana watu ngeze maso nokubiranga ategezebwako omukuto ogusaka amauli gobaita Swift Sport ngagula gantino mwana watu mwana mulenzi ono azanyira timu ya Vipers ayorekedde okulabanga agenda sawa yona yawulira timu eno njagala kubira nga nkujukizako ntino bwaliwe uti mwaka gwa 2 abiri mugomo mwana mulenzi ono agenda maso nokubira nga yali amubanne omwendo oba akendo okulabanga yajja kyasinze mu mwaka ogwo gutukubye emabega okubira nga yakyasinze okubanga asambye akapira akutemo ba mu English rather mu sometimes at Uganda Premier League kati wetukide kakano nga maulire galaga ntino sawa yona mugwanga eri America mwana mulenzi ono bobosi abyaruhanga ayodekedde okulabanga okulabikanga yabulire gwanga era Uganda ne team ya Vipers agende mugwanga ya United States of America agende maso nokubira nga asambira eyo mupira gwe ogwensimbi yadenga tetunategeze wako team chiye nyine nyine jagenda maso nokubira nga ayega tako kakati cho ino kubira nga omanya mwana watu ndino mwana mulezo no yagenda maso nokubira nga yava amu team ento ya Vipers era we yagenda maso nokubira nga jodi abulamu emyaka nga 2-3 we yabega tako ku team enkuru era nabayambako okulabanga bantu wa chikopo cha Uganda Premier League abiri rather abiri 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 mugumu ne season ye yakagwa abiri abiri mugumu biri abiri amwe biri jukira ne season je tudako abiri abiri mwe biri abiri mwe biri abiri abiri amwe satu kakati mwana mulenzo oyo era mu season ya mwaka oguwedde abiri abiri mugumu biri abiri mwe biri nabayambako team ya Vipers okubera nga basi tukula mu chikopo cha Uganda Stanbic Cup musonga eyo nyinyi nyinyi era okuvulo mwana mulenzi abyaruhanga bobose agenze maso nokubera nga mwana watu abadde wankizo okubye ddala ntino yavera koko oba yali koko mu team yo mupira ya basamba siwe myaka abiri ku team ya Uganda ojukira nyo egwange lya gana lyage na maso nokubera nga yatu kwa kumpaka eza finals eza AFCON abali wensiwe myaka abiri era mwana mulenzi ono kuvolo yagenda maso nokubera nga yayitibwa akutimu enkuru eya Uganda era ne jori abulamu mupira go tugenze maso nokubera nga tusambe gwange lya Algeria ne gwange lya Niger ayagugenda maso nokubera nga agubereddemo bulonje ennyonyonyo mwana mulenzi ono atugende maso nokubera nga tumwagaliza ebirungi ebisinga onenga chino kubera nga omanya ntino wetukide akakano nga mwana mulenzi ono agenze maso nokubera nga ategeza kontinu omupira timu ya bulu yagenda maso nokubera nga yakuba timu ya Vipers akuchikopo obakuluka luzanyo lwa kamalizo olwasan bika Uganda Cup bulu we yakuba timu ya Vipers golo sato akwemu gwe mupira gwe ogwasembye yo okubera nga asambira ko timu ya Vipers ebichigambibwa ntino abye ebigambo bye kakati mwana mulenzi abobosi muzikirize ngende maso nokubera nga vako kumbozi eyo ngende kumbozi ya mwana mwala kubaita Juliet Nalukenge jukira ntino tuli mukavufuwe okavufuwe okulaba nga abazanyi bagenda maso nokubera nga bakyusiza ebibanja kyovola ba ntandikiddawo era nga yensonga yemu ne mwana muwala Juliet Nalukenge mwana muwala ono amawulire agavayo galaga ntino sawa yona ayorekedde okulaba nga ayabulira eggwanga lya Cyprus agende mu ggwanga erya Sweden wetukidde kakano nga mwana muwala ono yaliko kapteni wa team ya under 17 kuluda olwabakyala era jodi abulamu abadde ku mpaka oba ku squad egenda maso nokubera nga yeteekera empaka eza AFCON rather eza AUCON genda maso nokubera nga sojira yadenga mauli galaga ntino yagenze maso nokubera nga alikebwa oyewo wenyine nyine kakati cho ino kubera nga omanya mwana watu ntino mwana mwala ono Juliet Nalukenge wali mugwange lya Cyprus yagenze maso nokubera nga asambira mupira gwe
Ogwensi mingayo chali kakano kutimu ya Alpion Ladies agenze masu no kubeda anga ya gena masu no kubeda anga ya jiga tako nga vaku timu ya kawempe Muslims wanewefe monda amu Uganda. Era mwaka gwegumu ogwabiri kumina muenda mwana watu ya gena masu no kubeda anga ya liya akendo mubane okulaba anga ya situkira amuchikopo bamu award wewa oyomuza nyi achasinzo kubeda anga asinze bano kusamba akapira musizoni yo yinyini kakati. Choi no kubeda ngomanya nga umulaba umujozo go oguri ngo kwa Juventus ajuri abulamu yabadde kubyazike ku timu ya Amok Simultonia Mila wa omugwanga elia Cyprus dawo yagenze maso nokubeeranga yageza kokola ebintu ebinungi ebyo abyenyene nyine nenga chino kubeeranga omanya ntino mwana muwala ono amawulire galaga ntino mugwanga lya bugirimani mugwanga lya Australia kosane mugwanga elia no waliwo ama club akagenda maso nokubeeranga gandi yagadde okulabanga agamu signinga ye mwana muwala Julieta Nalukenge. Kakati, katini nyo, muzikirize ngene masu nukubeda ngava kumboze yu ngene kumbozi endala ngembozi njega lukubeda ngenda ko edimu guanga wali edia Moroko. Jukira antino atumula katini nyo mpaka eza au konewa Africa Cup of Nations kuruda urawa chala ngene masu nukubeda nga atandika uembeda si jukide ubi na wichi judge tugenda masu nukubeda ngatandika. Katitu seka kano ngamuna nge mwana watu waliwo klabu yuvavu walimu guanga edia Moroko. Vude negamba tugenda beda ngatusama mu akapira ne timu ya Uganda ya bachala jite Crested Cranes eranga amwana watu timu eno bajita Phoenix Afenin Maracha mugwanga eriachi mugwanga eria Maroko kino chidi doluva nyima lokubeeranga utogeda kakati olunaku olwencha bana bawano bana bawala banoboge na maso nokubeeranga olaba ku lutimbe bugagadde bayolekedde okulabanga babulire gwanga lya tu Uganda bagende mugwanga eria Maroko je bagende okubeeranga bakuba enkambi enaku akumi bazanye emipira ejenja ulongeje mukweje emipira gwe guno gwengeze maso nokubeeranga angutegeza ko kunsonga imunye nyinyi muzikirize ngene maso nokubeera nga mpisawo akalango kano ntino yaddenga omukulu George Lutalo tanagenda maso nokubeera nga atubulira bazanyiki bagenda maso nokubeera nga agenda nabo naye munange kawefuwe oba ya maso gafu gagenze maso nokubeera nga gatutegezaako ntino mwana watu abazanya abiri musatu olwedde bagenze maso nokubeera nga balonderwa okulaba baani abagenda okubeera nga betika eggwanga erya Uganda mumpaka ezachi mumpaka eza wakone awo wenyine nyine ranga chino kubera ngomanya ntino mwana watu Uganda eri mu kibinja a omuli abategesi aba egwanga eri Moroko egwanga eri Senegal kosane gwanga eri Burkina Faso nenga chigambibwa ndina abamu kwabo already abaginzo kubera nga bagenda kulinya enyonyi oluna ku rwenchapa yodokere egwanga eri Moroko mumuli a captain mwana muwala Ruth Aturo Vanessa Edith Akarunji mwana muwala ono mbadde we mbadde mwebuza ko Julia Bulamu kubanga mukwano gwange ne uvayo yagenda maso nokubanga yafuna yakole esimbi waweru awo waweru gwanga obunamba nebukola chip nebumbula ko Daisy Nachizilo nga obo na bagolo kipa atemu ba defender mwana mwala Margaret mwana mwala Nachibuka mwana mwala Sumaya Komutare akosaru na mubiru kosa ne mwana mwala Judaya bonna bazibize atebo bawutanye mulimu mwana mwala Fiona Nabumba mulimu Tracy Jones Akirol oyo akusambira wali mugwanga ya United States of America Shamira Naluja kosa ne mwana mwala Joan Nabirie Nabirie kosa mwana mwala Shiba kosa mwana mwala Ashfa Nasuna kosa Letisha Nabusa ngabo na bawutanya tabagenda okubeera nga bayambako egwanga ya Uganda okunonya amagolo muli mwana mwala Zainaba kumuli mwana mwala Elizabeth Fazilia Ikwaputi kosa mwana mwala Lilian Mutuzo Sandra Nabweteme kosa Margaret Kohinira ane mwana mwala Fauzia Anajemba awo wenyini ni kakati tugene masu nukubeda nga tubatusa rather atuba sabira ebintu ebirungi choi nukubeda ngokola kusigala Cross TV kubanga blichimu echina agenda masu nukubeda nga chita oba chitu kawo atujabeda nga tuchikutusako monsonga yebye mizanyo muzikirize ngene masu nukubeda nga jabulide guanga to Uganda ngende koko wali akulukalu orabula ya ndabe chichi chiriyo iranga mauri legenjaga lukubeda nga ntandika na go mwana watu gekwata gane mwana mlenzi gubaita Robert Lewandowski mwana mlenzi ono kapteni wegwanga ya Poland mauri agamu kwata go galaga ntino mwana watu ayode kendo kubeda nga agenda kubeda nga akulibwa timu ya Barcelona uluva nyimaro kubeda nga mauri legalaga ntino timu ya Barcelona egenda beda nge kwata kafunga tawobu kadewa pounda anamu satu etukire gwanga etukire timu ya Bayern Munich abagene masu nukubeda
kubera nga baba mwana mulenzi ono ku myaka 33 mwana mulenzi ono lwaki agenze maso nokubera nga akola amawulire mwana mulenzi Robert Lewandowski sezoni ewedde yokka yasaba emipiira ana mu mukaga kuluda Bayern Munich nemweje mipiira ana mu mukaga yagenda maso nokubera nga yakuba golo atano na mbili mu sezoni mo yokka yokka muzikirize ne Yesu nga ngende maso nokubera nga njiva koko ngende ku nsonga ya mwana mulenzi Gubaita Christopher Glatia. Mwana mulenzi ono mutendesi oba coach wa team Yanis walimu gwanga diabu fadansa mwana mulenzi Christopher Glatia eranga mauri ya gavayo gala gantino mwana watu team ya Paris Saint Germain yodo kendo kubela nge gena kuata kavunga tawa wakade wa pounda munana nechitundu egetu kile team ya nisi bagende masu no kubela nga bajayo mutende sono agende masu no kubela nga batende kachino chidi doluwa njimaro kubela nga mwana watu mwana mulenzi Nedini Zidane abadda gambi wakulaba nga ya geno kubela ngadira mu mitambo jamwa na mlezi Marusho Pochettino yagenze maso nokubera nga akwatibwa ku nkona ngo mutendesi wa timu ya PSG yagenze maso nokubera nga abyesambaje nagaba PSG mugende maso nokubera nga mondeka awo wenyera nyene kakati naga maulire ngavude koko nengeda ku maulire ga mwana mlezi goita Mary Admiral wali ku timu ya Juventus eranga mawulire Galaga ntino mwana watu mwana mulenzi ono omuzibizi timu ya Atlante egenze maso nokubera nga ekwata kavunga tawa bukade bwa pounda 18 ne bagenda maso nokubera nga batukira timu ya Juventus ababa we mwana mulenzi ono kino chidi doluva nyimalo okubera nga season ewedde mwana mulenzi ono Gubaita Meryl Admiral yabadde kubyazike ku timu ya Atlanta okuva ku timu ya Juventus na ye nga bayina ebeto okubetu okusasula obukadde 18 bagende maso nokubera nga bamugula kati mwana mulenzi ono timu ya Atlanta egenze maso nokubera nga emufula omuzanyi owabwe owenkomeredde muzikirize ngende maso nokubera nga njabulire gwange yitali ngende koko mu gwange lya Bungereza mu kibuga ekya Manchester amauli ya gavayo gakwatagane mwana mulenzi gubaita Frank de Hongo mwana mulenzi ono omudachi oba omuholandi Ulide agavayo Galaga ntino mwana watu timu ya Manchester United yodo kedo kubeda ngegena kubeda ngeyongeza koka sente kawe bagende maso nokubeda ngabatukia timu ya Barcelona babawe mwana mulenzi ona jaba utanyira akapira ya denga bichadi webito mwana watu timu ya Manchester United evula ko obukadde 15 ko obukadde 5 muka mu timu ya Barcelona bwesubira obabwe ya galabu mwana mulenzi Frank de Hongo kakati ngavude kunsonga eyo nengenda kunsonga ya mwana mulenzi Ronaldo yes si Cristiano Ronaldo mwana mulenzi gubaita Ronaldo Dalima da Santos omu Brazil mabajukira World Cup ya 2022 obaka video yako kitwasalanga mu World Cup yonge maze okugwa mwana mulenzi ono ye president wa team jibaita Real Valladolid walimo gwanga ya Spain mu chibinja mu Spanish La Liga mwana mulenzi ono avudeyo na agama ntino agenda kubera nga atukira mwana mulenzi Dani Alves kosa mwana mulenzi Marcelo ababadde basambira team ya Real Madrid nga ugenda maso nokubera nga awetegereza ne mwana mulenzi Dani Alves Dani Alves abadde mu team ya Barcelona ate mwana mulenzi Marcelo abadde mu team ya Real Madrid mwana mulenzi Ronaldo oyabawali wakati avudeyo na agama ntino agenda bera nga batukirira alabe obasobola okubogerezaganya bagende maso nokubera nga bagata ku team ye ya Real Valladolid abasambire akapira nganze yoko kati ni ku timu ya Manchester United amaulira gavayo gakwatagane mwana mulenzi gobaita Evan Nilsson mwana mulenzi ono asambira mupira gwe ogwensimbi walimo gwanga ya Portugal mwana mulenzi Evan Nilsson nenga amaulira Galaga ntino mwana watu timu ya Manchester United etukiride timu ya Porto nete kawo bukadde obwa pounda 5.5 weddu bagende maso nokubera nga bafuna mwana mulenzi ono alabe balabe oba mwana mulenzi Erling Haaland asobola kumukozesa okuyambako mwana mulenzi Cristiano Ronaldo okunonya akasente rather okunonya golo awo wenyini ya denga timu ya Porto ebadde ekyagaanyi ne bannange timu ya Porto ekine kisanja egenze maso nokubera nga bagisokolamu ebyenda bingi nnyo timu ya Arsenal timu ya Liverpool zonna zigenze maso nokubera nga zibagulako abaki zibagulamu abazanyi ku nsonga ya kadde munanga mawuli guga baddiga kyali manji mwana mulenzi Antonio Rudiger agenze maso nokubera nga yanjulwa ku timu ya Real Madrid Ericsson ku timu ya Tottenham Hotspur wa mawuli agavuddeyo timu ya West Ham egenze maso nokubera nga sayininga mwana mulenzi omu Afrika mugwange lya Morocco mwana mulenzi Tottenham Hotspur egenze maso nokubera nga yingira mu nsonga ya mwana mulenzi Antonio timu ya Manchester United gwe yagala mwana mulenzi Tite inene ibintu byayogedde Pep Guardiola ine bintu byagenze maso nokubera nga yogera kusane mwana mulenzi gweita Matt Turner coach rather goalkeeper omupya ku timu yasi ni wali wakajogoli kagenze maso nokubera nga akula ne kulensonga yakadde asisobola kubera nga nsuka ko wano kubanga abasumba bagenze maso nokubera nga bayingira mu studio mukama bakume musule bulungi